Program mwene kutusi wako. Omburi zika swaburi. Mukama Katonda kuva ku lubereberye tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Mukama Katonda kuva ku lubereberye tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Kanebaze Mukama Katonda atutuusiza ku lunaku luno nga tusoma okuguva gy'ali. Bwe tutuuka ku lunaku luno ate era ne tufuna ekiseera okuwulira ekigambo kye, ky'ekintu kyokka ndowooza ekiyinza okusanyusa Katonda ku byonna ebiri ku nsi. Kubanga ensi nga bwe mugiraba era ng'omubuulizi w'enjiri bulijjo bw'ayogera temuli kalungi n'akatono kati. Kyava dda Mukama kasita yagamba nti ensi ekolimiddwa okuvaawo paka ensi lw'erivaawo tewali kisanyusa Katonda. Ekimusanyusa kiri kimu kyokka ye gw'okuwulira ekigambo kye n'okkiriza Isa Masiya okuba omulokozi we. Si weeri lwaki? Kubanga Katonda ayagala owulire enjiri okkirize weenenye otuuka okuva mu nsi ng'olokoleddwa oba ensi evweewo nga gw'ogenda mu bulamu obutaggwaawo. Ekigambo kye bulijjo kiyita mu njiri eyasuubizibwa mu nnaku zino ez'enkomerero eyagamba nti ne enjiri eno ey'obwakabaka ebulirwa mu nsi zonna okuba omujulirwa mu mawanga gonna awo enkomerero n'eryoka ejja. Kamaffe yagitandika baamutta yagirekera abatume baabazikiriza naye mu kiseera kino eky'enkomerero era Mukama asindisa omwoyo mu nsi nga bwe kyali ku lunaku lwa Pentekoote wano mu Uganda. Twebaza Katonda kubanga omwoyo ogwo gwagwa ku mutume Kaswabuli. Ekyo kyagenda okwogera kijja kukukakasa ekyo amazima kyayogera kiva eri Katonda wakwagala. Kamusembeze n'ekyo Mukama kyatadde ku mutima gwe okwogera naawe enkya ya leero okwagaliza omukisa ogugenda okuyita mu kigambo kya Katonda. Tumekwaniriza olinnya la Isa Masiya. Nobala nnyo omwana wange Mayanja, olw'obugambo obwo yasoose okusuula eri eggwanga lyaffe Uganda. Ne musanyufu bannanga nti enkya ya leero okubeera wano ku leediyo ya ku TV yaffe eno enganzi eyamba Katonda okukasuka ebigambo bye ewala. Nkwagala nnyo nga bwe gyobwe ntera okwogera nti nze mu nsi sirina kye njagala nga muntu munnange ate njagala eki sirina. Nomanyi n'omwoyo gwa Katonda mba nina kwagala gwe muganda wange mwanyinazi. Nze gwe njagala kye ky'omuwendo kyokka era bw'ogezaako okukyuka n'owulira ekigambo kye njogera n'okkiriza baasi olwo otuuse ku kwagala nga oli kitundu kyange ndi kitundu kyo tuli kitundu kya Mukama waffe Isa Masiya omwana wa Katonda. Abaagalwa mujjukira bulungi nali omulundi guli wekyeyayita naye nga ku kintu ekiyitibwa okufumintiriza kw'omuntu nga kubikwereere njagala ekyo kitegere kijjukire oba nga wakyerabira ate oba tewaliiwo era kyekyo kyeŋŋenda okwogerako. Okufumintiriza kw'omuntu kugenda butereevu eri Katonda. Mukama akulaba butereevu ono amanyi kubanga yabiteekawo. Kulw'ensonga y'abaagalwa abaleero era nkyagenda ku kigambo ekikwata ku nkomerero y'enjiri ey'enkomerero eno kulina bategeeza ssematalo ziri ssatu eyasooka eyaddako kati tuli mu eno eri kubindabinda egenda okuzingako ensi yonna. Olulaba nga amawanga banaffe bali abali eri abaweebwa omukisa nga bava mu ntumbe za yafeesi mubali kukola byakulwanyisa kyokka bye beefenyeriddeko kukola byakulwanyisa bw'otebeereza bagenda kulwanyisa ki? Ye mawe ebomu ezezenkani dawo etanka ezenkani dawo amasasi agenkani dawo kufumintiza kwabwe tebeebaka emisana ekiro kuzuula sasi kiri tunakola zikirize Kampala oba Mbale oba Soroti n'awalala. Olaba okufumintiza kw'omuntu okwo olaba malaya bulijjo afumintiriza nze yali omuddugavu n'akola nti okumyuka n'akola nti enviiri zino ngule enviiri kuzina ez'abafu nguleko ezifaanana zitya n'ebintu ebyangeri eyo okwo kwe kufumintiza kw'omuntu olaba ensonga eyo
Wina bila wali nala banga, okufumisa kwenye gomba matoka. Mbomuza matoka chavu wajagala, tochima nyimu na makulu. Ujagama tinga guato ozina ningi. Izange zikula, okufumisa kwange wakuli. Okufumisa kwange, kufana na nesu. Abantu webaso kukwe yongira kunsi. Abantu, webesu, webazi. Nga bagenda bulina kunga mukama katuna buli atesa buli kintu ekirimu omuka oba ekiramu kyonna nga kigenda wamu n'omuntu yeyongera muntu yeyongera n'ebintu byeyongera ebyenyanya nabyo tono kubanga lwaki eri yali nsigo ya setani ey'omubi mwemuva Kaini olaba ensonga eyo mwemuva Kaini kane nuno mwana abaana baseezi abaana baseezi ngonjeko abeli yatibwa ne muganda we abaana baseezi bali bakatonda lwaki kubanga nsigo ya Adamu pyuwa naye eri si yali ya Adamu ojagamba nti techi kiri kitia nzija uli ensonge gena maso mukama nayo garanti omoyo gwange teguwa kanenga na muntu emirembe ne mirembe sama kubanga negwe mubiri naye nakuze zili be myaka 12 choka wacha atesewe myaka je mu mutunzi ti yatekawo Adam nti oja kumana myaka bwenje ti yaye agenda kubirawo ngakatonda bwaliwo emirembe jonna uli ensonge naka nwa kwa bila uwe mire mbeju na kakati ya gulube ya mwa muka wukumi wone yali alese mitawana haiti wa sitani umuli oliomi umulimba wensi zona kati ya gulube ya telea telina nkome lilo tebalina sawa antatezi usawa zanche nga katuna wali mamaneka wibali mwule chukula wanti mamaneka basa nyuka ukula wanga kaswabio awude chigamu na kiliza obagwe andaba no kiliza chakisanyi sama laika nebabuka nebada umaso gamu kama feisa masia yale tuwabulokozi nkonfeza wune chitiwa na miteka kubigereli wuli ya mga nga angalawa kani wwe chitube chiri soma mbirebi wali waba nefuli monsi ero luvanyuma abana bakatonda webayi ingiranga eri abawala babantu nebabazalira abana ekitasa yusa katonda yana maso bano bebama nyabasoka edda abantu abayatikirira mukama nalaba obubwo omuntu nga bungi mu nsi yogera na buli kufumitiriza kw'ebirowoozo eby'omu mutima gwe owulira nga kubikwerere bulijjo nabuuza ku lunaku lio bange ojjukira bati waliwo kale olina kufumitiriza kikuufu kuwafumitiriza okuva jjo oba okuva lutwalibwa ku sande yayita ofumitiriza mu kyawo nga kikwata ku bwa Katonda ofumitiriza mbuuza nga mbuuza buli muntu yenna sina gwentaliza raba nsonge ye ufumitiriza ki umawu ufumitiriza ki pastors ufumitiriza ki ufumitiriza bikiri enasala amagezi okwefulanga maga Katonda ebiseera ebimu belowoozanga be bakatonda balagira nangirira nangirira emotoka ye zijja nangirira ekisa kyekyo kireeta nangirira olangirira ngaani olaga okwepanka okwo kuvumiriza kubikwerere omuntu wakitayinza kuogera toyinza kukinda gambya wandiikibwa nondaga nabi yayogera bwatyo nondaga mutume yayogera bwatyo obuli ensonga eyo ne mukama fu omanyi nti yagamba ku kigambo nti nangirira nedda naye kakatula enjogera y'ennaku zino eyekikafuiri kyennyini nangirira nze nga omusajja wa Katonda oli musajja wa Katonda ate abalabaani Katonda afumbirwa gwa musajja afumbirwa gwa oli mukazi wa Katonda ili jina mina ngombo eva mukufumitiriza okubi owuli ensonga eyo olundi bati okabatika buti kimu kyona kyona byolaba byona amadiini bye gateesewo byona biva mukufumitiriza kubi olaba obatiza yokana yitibwa yokana omubatiza lwaki gwe obatiza mubakuli amazi gomubakuli ani yateeka ani yatuma mukama ferinye bameka abaali ne yokana ku Yordani nga bagira ki nga batuma abantu amannya kufumitiriza kubikwerere taata wange njagala kyo kimanye ebiriwo mu ddiini yona tewali n'ekimu bwekiti kyovulaba nti omuntu ayinza okubeera nga mukulu nnyo
nabera mu bantu bagenze kuzika nabera nti banange obata abaze kumbaga oba mu kanisa nabahe banange bantu bogaba mukama na yakuwa oba musoga we wafono katonda bomuga kaye na akuwa otamuga ni wofirwa bana munabidu kirebyo bana abakyara munabidu kirebyo ekyo kigambo kya katonda munabidu kirebyo nenda mutegeze munabidu kirebyo bibishi muzanyuzanyu ekiri mu dini kyateekawo eddiri kirowoozo ky'abantu birowoozo by'abantu kufumiriza kubi kwereere tewali kya katonda ne mu bayibuli mu tubajjamu kigambo n'akatono mu bayibuli tubajjamu kigambo kuba bali wakati mu kufumikiza okubi okwereere kwe balina muganda wange manya nso ndaba wuna kyenyogera soma olunyiri olwokutaano mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumiitiriza kw'ebirowoozo eby'omu mutima gwe katonda yalaba bino era byalaba kati n'okusingawo kululi ni byali bitono nekuluno neki tekenero jenge eri muheri nebyo byona byona kana amasimu ngobera wano na bakino nakiri ula kuluno nabagamba nti nze mpinzi okubere wange nenda babana bange azali ali mu London ondi ali mu Isiraeli nembala bafona ni tuogera nga TV ni weli kuogera na mwabali yao awuli esonge ulira yongere unyiri yolo lugulize bulungi olunyiri yolo nze kyange kyenjogera musingi Bible kwegamba n'otunuulira omuntu n'ogamba nti n'ezzike bwe lituukaawo tigamba nti ono ayogera ki enkembe eyinza okugamba nti singa siri sense nenjogera kuba nayogedde bya katonda saba n'ogamba nti kiki kino yetasaba golola emikono edakika esaawa namba emikono abantu genda okuvaomu nga balwalina okulwala kufumiitiriza ku bikwereere tuyinza kubiragamu byawandiikibwa emikono ogalula gyaki ogigololera ani ani yakugamba ogolole emikono banaatula n'okugamba nti situla n'ebigere ogolole ebigere ositulidde katonda kyekisigadde kiki ekyo muganda wange gwandaba nawe olowooza ani wano kakati njogera ebintu bino abamu ku mwe mubeere ebo bagamba nti saba saba kanangirira saba okyabulamu kwegamba n'ogamba nti kino kiki olina gamba kakani basuzi otera n'omusajja omwagala naye owuli ensonga eyo nzogera nange kufumiriza ku bikwereere baganda bange leero nno zino eddiini empya zino mukama lwaki yasuubiza nti n'enjiri eno ey'obwakabaka eri bula mu nsi zonna okuba omujulizi ye enjiri egenda kuvaawa egenda kuba yansi eva mu nsi abagenda okugibuulira abagenda kutendekebwa mu nsi essomero liri ludawo ligenda okuteeka okubuulira enjiri ya mukama waffe okufanaako nga naye yagenda mu ssomero kyokumutendeka owuli ensonga eyo olunaku lyebatizibwa masiya n'ayingira mu ye gwe mwoyo omutukuvu bakira ku nkya n'atandika okulonda abatume kimanyi ogenda nange tebaliimu ebyo tebabirowooza naku muganda wange ondaba onkaabi amaziga ekiseera ekirala kuba manyi kyogenda okusinkana nakyo Nuwa yakaba amaziga ngaawuli abantu balajana ebweru w'eryato abantu nga balajana bakuba eryato Nuwa tuguliawo bwebayogera bibino bituukiridde Nuwa yayogera ekyavaamu n'asirika ati oba ikansirike muganda wange ndaba okuvumiriza kw'olina kubi nnyo okusinga okwabali ekyo njagadde okitegeere kuno kwe tulimu kubi nnyo nnyo kubanga omuntu ayinza n'okufumitiriza alina ssente nagamba nti njagala abavubuka gwonna ne gundi munzitire gundi okufumiitiriza omuntu ayinza okufumiitiriza nagamba nti kano akatayimbwa naye bwe nkuba omuntu omutwe omulundi gumu afiirawo eno nyondo eno jambiya n'ebirala ero pikipiki zefuuse katiro ogenda nange kufumiitiriza kubikwerera kyengenda okwogerako ennyo era kyo kigenda okuzikiriza ensi eno sirina kirala kyenjogera nyewe njogereke wamakulu abanzikiza nimuvaawo mbu mulete ebitundu by'ekkumi mulete esente za katonda ekyo kirabo ate kino mulete ekirabo ekisooka ate ekyokuzimba ekirabo ekyokuzimba ate ekirabo ekyokusiga
ate kirabo ekisimanye kyaki nekyangali nakyo mukimpi bintu bitaano ebibbo bitaano basolooza nga nsi eraba sooka olaba ekintu ogambye nti olina obuyinza olagira nekibeera lwaki tolagira sente zijje butereevu mu nsawo yo muganda wange ndaba emyaka gyemaze nga mbuulira enjiri owulira myaka ataano n'okusingawo naye nolaba nga nemuninaano awo takukkiriza kuyita kiki ekyo kadiini kali awo kyokka nga tayawulangako n'akatono muli akulisimansi mukwata ennaku emyezi n'ennaku naki okukufumiriza ku bikwereere mutta ebisolo kwa birimu ennya ogwo musayi gugenda guli kukaba mu maaso ga Katonda luzi bwati kazi embaga bagiyitaani duhuli simanyani y'abasiraamu toleta aduha mwata ensolo mmeka mwategeka aduha ensolo zikimanyi nti nayita nti amu aduha era nga kyebyogera eyo nti nadduka nti nayita simanyi nga naamuuka aduha embizi negamba nti enkoko negamba nti buli kisolo kikaaba ku lwammwe lwaduha era mwagala nti endiga ensavu ennyo ngumuwayo saddaaka esaddaaka egenda eri ani nze bwompa saddaaka ate gwomala n'olya onsitidde enkogo nga yange ate gwomala n'osooka kulyamu bigere byokye n'omutwe n'ogwokya gwe olaba ensonga eyo naddala aduha katonda oba ki olaba kufumitiza kubikwerere kukuteekawo amadiini gwewabadde okulaba nasema okutuuka ku byabufuzi nkyali ku diini nkyali ku diini mukama gyateseeka amaaso ge ofumitiriza ki omwawula afumitiriza ki pastos ofumitiriza ki ofumitiriza biki byenaasala amagezi okwefuula nga malaga katonda ebiseera ebimu belowooza nga be bakatonda balagira kufumitiriza ku bikwereere ononteekako omusango ddala ononteekako omusango tebiriiwo nze bwe nkugamba eki olowooza siri mu nsi saazaalibwa mu uganda muno siri mu afirika wawo ndi musoga wawo muna uganda tebiriiwo kyenjogera waliwo kitaliiwo ofumitiriza okugenda okukwata jambiya otambula olugendo okuva mu nyumba yo ogenda kutta gundi okeera nkyanga kiri mumawulire nti bamuse bamutemyetemye bakoze kino nakiri basobola pikipiki nebatwala pikipiki owuli biki ebyo ebiri mu nsi kati ensi neeraliikirivu kati njagalikyo kitegeere pulezidenti talina mirembe olw'ensi gye yalwanirira n'aleeta emirembe ensi egaggawadde mazima ensi egaggawadde ensi ezimbye kati okulaba ennyumba y'essubi abo babateyeba lubaale nga yamugaana okuyingira mu nyumba y'ebbaati naye tewali muntu mulabe bakoze amataffaali ensi yonna ebitaaliwo ogenda nange sirina ekirala kyengenda kwogerako nsi kijo ati sirina ndi ku njiri mukama waffe gyeyasuubiza eyiye yatandika mamalirizaawo nyi olwomukaaga mukama neyejjusa kubanga yakola omuntu katonda yejjusa ku lw'omuntu ddamu mukama neyejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala omutima gwe mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi sookera ku muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuka waggulu kubanga nejjusiza kubanga nabikola kibi kya muntu omuyeka kyayitisa ekikolimu ogenda nange kati ebibi bimeka taata wange maama wange njogere kinkuwangule nga nze benawangulwa nze seegayirirwa kubanga bambi nali mulonda ate munaku menali nali munaku nawula ekigambo kya katonda ekirini nekisuula eri n'ebitikiti byonna byona nebabyokya omuliro naziyitayirizi bananga awo nenfuna obulokozi nenzijula omwoyo omutukuvu wa katonda ankulembeddwa okuva mu mwaka 2005 okutuusa leero nno 2019 sijjulukuka n'akano kubanga ali mulonda tajjulukuka nnumira owamu naye nga bwe yalumwa ku mulundi guli kati nnumwa nange obulumi obwo katonda abuteeka ku mutima gwange nze olaba ensonga kati amawulire tetukyasoma amawulire wabula amawulire baluwa zakubika nogenda ndowooza okiwulira mabaluwa gakubika eriyo ekirala ku lw'ensonga eyo njagala otegeere maliriza olunyiriro lw'omusanvu mukama nayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi soma sookera ku muntu n'ensolo n'ekyewalula
nechibuka waguru kubanga nejusiza kubanga nabikola katuna nyabigira bwatu tiyali muntu sinze kaswabuli nenda uulira sima nyogena nange muganda wange nyimi ya mchiru yine ndio kanzija kumpewa katonda linechiru ichatekeke do muntu omubi wachitovuamu mukama gama nti anzikiri zanzi ni wandi badenga afuda liba mlamu mwini ajaji ni siyo mkotewelu bayo gina mukama wawuni yesongei mwini muntu ajaji hindi kubanga jechande ita jechande ita kununya na kununya kununya nwa kuloko lomu vi mwini ajaji hindi simu gobera welu ogena nango mwagalwa wene nye obanga te wene nyeza wete kikirebi narja balichi bakiriza nibakiza mungu wachi ya gama ati wana katonda mnyivu agenda kuzikiriza nsienu na waga mati kini chisajia na kyo bae gena nga yoni wachi ulile chafu wa mti aa chiche chuo gana mwje tugende tunywe mwje tugende tukolebi nunabiri nga bagenda na emu nange ukizikira ukwatu ukakwata lisa kuruwe songe yu mganda wangi nze nganze mkutegezi zonyi loko luko mende udiyo luo msambu wili wogedi luko nilize mkama na yo garanti ndisa angulo mtu kwena tonda kukuva monsi sokera ku muntu n'ensolo neche walula n'ekibuka waguru kubanga nejusiza kubanga nabikola ouli ezonge eyo nejusiza kubanga nabikola ngenda kukomekereza akagambo kakano mukama bayaga kenge nokutandikira ko olunyiro lwa munana buli ya Bible kyegamba naye nuwa kadimu naye nuwa gamu naye nuwa ya nalabe kisa mumaso ga Katonda kademu naye nuwa nalabe kisa mumaso ga Katonda kubanga tiatambula ngu mulembe gobe kufanana omumasi ali mu Uganda tatambulanga omulembe gwe kufanana gwensi neda uli ante hinyu meliza kuna bagana ntu akatuna mfatwa agala chayo gira mazima aja kubiranga wa munafi tagenda tuleka atukumye sokulanga makomera tetuliyo siliyo na muntu nti buya ali mu komera Emu gende abali obona siba makomera abasi ba bantu manya siba madini sorry siba madini si madini gamwe ama mukumwe namwe mtu mugende baba zebansi ba lwa dini bansi ba lwa kubanga mburi ile linya ya Isa Masia ku nkomero abantu beto waza bebenenya ne bagama tibanango msaji we basi babwelele kazi mazima geya kayo gage mazima aba muku bene bakiza bali mu kanisa bagulumiza Katonda nyagale kye kitegere kali nange ndo komekereza muganda wange okufumiriza kubi nkubuziza gendo buze soko lowoze kumuweriza umenye gola abanga ya yabereri mu masogo nayo kagama nto nayo dukirani onabi jukirani oyo geno mugambe kusawa zine satu anti yeba sobulunyi moba yeba sem kitanda cha mu kifo cha mukazi wo banenda na ya goloko sayi nuku na abana abya mazo kwambala byonna geno mubuzo timwa omazo kwambala ne yokuva olweguru wafumitiriza ko ki ebya yise mu mutima gwo anya kwa tumwa no bwo bade ki oli mulalu ah nze mbuzza kibuzo na wenchije bali abali sinsiri okufumi okuzikirira kwali kufumitiriza kubi kakali gwe tata ngagu atukulembera wafumitiriza kye kyo kyona atoba kunjia yali kati sawa satu uja kula bibina nilila nga nkome ikiriza mganda wangu ono okola chi olingo omukazi yali olubutu omukazi bwafuna olubutu yetekera kulumwa azale akimanyi yetekera kulumwa azale kubanga akimanyi nti akamakama kekakyogera ogena nange kali ulira nawe ekibi ekikuli mu mutima onakwenenya abatali kwenenya onookende eryani obugagga omugagga munoni omunaku munoni omusiru buli bantu abali kasooba ng'oli bweru oba gwani oba kiti oba kyoggwani kasooba nti oli bweru muganda wange oli mu kufa mu kuzikirira onookola otya nga nkomekereza muganda wange uliya Nuwa n'alaba ekisa mu maaso ga Katonda Nuwa yalabira ki ekisa kubanga yali takwantagana n'abantu bamulembe gwe nga nze kaswabuye baganda bange ne banyina ze bwetwakkiriza erinnya lya mukama ffe tetukwatagana na mulembe guno omulembe guno nagwo gutulaba nga tuli bisiru naffe tulaba nga byo bipumbaavu
bigana mukuzikirira guvomanda oli lensongeyo eh fetuli bise ebya bisiru ebya bino bino eh oli mutufu naye gogena mukuzikirira nzenge na muguru kali kulwe songeyo banange kankomekeze ne kigambe ekyo mukama abaya gala kati sinkanina te ku Sunday esawa zezimu mulinyali ya mukama fe Isa Masiya maramu siza mbagaliza kyenjogera kikuwangule otandika okufumitiza wamu ne Katonda wo emisana nekiro mulinyali ya mukama fe Isa Masiya omulokozi wafu mwerawa mukama Katonda kuva kulu benebeje tanzikiriza mulembe gatasose kulabula mukama Katonda kuva kulu benebeje tanzikiriza mulembe gatasose kulabula Mukama Katonda kuva kulu benebeje tanzikiriza mulembe gatasose kulabula Mukama Katonda kuva kulu benebeje tanzikiriza mulembe gatasose kulabula.